program Zula Mazima of China Affairs Zula Mazima Express Nduma Ruka Kande the Anibu Geva Guy the guy that your mama on the about Gatuli Nemu Teso Kola Derek Ilago Tezoko Kutana this beautiful Saturday is another beautiful Saturday evening so about 7th day aba 7th day mbagala nnyo mukulike nnyo mukusinza mbamanye aba 7th day nako olwalero mbate mukola so tewali mulimu gwe mutuusaako engalo so kansuubire nti temuina mulimu leto kikola nga oli weti nga we tongola naye toli wokolera mu Arabu n'omugamba nze ndi mu 7th day olw'omukaaga tetukola So nyo bamunzi zaba abazungu so choyo chikola nja kiza ko kubuza abantu anga bali munzi za Europe nti bobero mu 7th day nga obato baba bakwayo ka off o baba menya mateka ga katonda yaman otherwise tachinga na babu zako mwe abantu bali Oman abantu bali Abu Dhabi abantu bali Qatar abantu bali Jordan abantu bali Kuwait abantu bali Bahrain abantu bali Singapore abantu bali wherever you watch us from then you know kusasira abantu bonna abali mu Bungereza ne sezitwalibwa azitwalibwa nga matwale ga Bungereza tugeza nga Australia Scotland ochegera Ninseze zetoro de wao ngazi Canada. Utegede. Yaman. So, basasi deko nyo kufibwa, okuvibwa, okujajafe. Yaman. Zikoza, kati abantu abamu abazaalibwa nga tulaba queen kijja tuzibuwalira nnyo okube ebintu ebimu okukyusa naddala kati nga sente za Bungereza wa pound okulaba sente nga ate ziriko omutu ogw'ekisajja nga amanyira gwakikazi secondly okugamba God bless the queen ate boss God bless the king ate ebintu webiti ate nsi ya queen ate igamba nsi ya okitegedde so ebintu bingi ebirina okukyukaawo bye tulina okumanyira so ekyo kimpa kyampadde ekifaananyi nti sanga naffe lumutulifu n'obuzibu ssebo kati oteebereza otya pulezidenti waffe ng'avudde ku nsi naye ngamba avudde ku ntebe si avudde ku nsi ng'avudde temunoonya bwe munoonya bwe muli mu kunoonya bana abaayogera ku mugenzi kitumine ngamba mwiko pulezidenti waffe ng'avudde ku ntebe kati ntereza mufa abaana abazaalibwa ku mulembe gwe nga tuyimba bayi Museveni nga tulabye ennyonyi okimanyi pulezidenti omulala gwe alijja era tusigala tuyimba bayi Museveni ngate alai so ebintu yantereza mudi ekintu wekirwawo ofuna obuzibu kifuna obuzibu so naffe abaana abazaalibwa tulifuna obuzibu okuyimba ekirala ng'ate tumanyi twamanyira bayi Museveni okitegeera setahouse fenafena tumanyi fochas setahouse era buli waite nakasera omundu mwana akugambirawo nze maka ga Museveni waite ntawe mutagamba maka ga Museveni so kijja tuzibuwalira nnyo okukyusa otherwise it's another beautiful Saturday I'm here to update you about ensonga ezimu ndabika inachoyagala kwogera before just ya kugundia queen nalabye inatete twafunyayo republic abasindise aba bubaka atete republic naye ngeje banisema ekigambo condolence ngira dala republic wagundi ono yakiwandise publicity kisoboka anti publicity united publicity united neta navayo kungwangira queen alai so queen ye baida baida ina because tumuina kaka kwate kanji nyo nti yaja mirundi ebiri gano gali matwale yasoko kufuga Uganda okimanyi ekyo so bintu bingi nyo tumuina kaka kwate kanji nyo batwandi badde tetuina na tetwetaga na visa genda Bungereza because Amin yali amutokoseko Sige, yali amwandikide ko love letter. Yeah, we love it. Ye yali wawo kuddamu. Ye yatuka. Simanyi. Amin yali musajja ngwanguli. So, Amin yawo wagomba omuntu muwandikire, beera wano wandikira gundi chancellor wa Germany. Muwandikire love letter, even it ukeyo.
nze ndi mu Afrika mbeera nansana naye nakulabye ku TV wankubye tomanyi agezesa mukisa gwo ayinza okujja ayinza okugambira oyo mumunetere ayinza nabyerudezo tongera okungubaga tongera okungubaga tongera okungubaga yama ne president Museveni yabadde ayina olugendo olwo Bungereza naye alusazizzaamu neyeyunga ku bintu by'amini ya by'amini ya baina kuni jeba gira buya gira baya chikolo ba mu India ba china wachisumia wakaone inga mpa papa pa. Okay. Nenga gina kuwa mu India okay so chatino kumanya na mini yekasi ya goba ba hindi genye wago ba hindi sima nilu wache cha mini cha avu gani ya iti ikirida mu Afrika mu Indonesia ba president nino ba hindi wago ba hindi kebele kenye wanu bago ba kaba hindi sewu Let's manage what we talk about. I mean, but anyway, that is all about Fabaso. I'm afraid I'm going to talk about political education. Oshagira. Fabaso, manga kwa mimi paka president ya jijio na gamba na vana wajia tebi rani ya mimi. Alai. So I'm here to update you kunsonga za zani za Farida wa Filda. Otegera olunaku lwali lwa kumeka ondoza lwabadde okwosa jjo iwozito okwosa jjo lwali lwa kumeka lwali two days back lwali lwa kumeka 2 days back lwali lwa kuna olweggulu Friday Saturday otegera lwe navayo ne nteka ku community yange oba walikoza nembaga mantino nembaga get financial chomugenzi Farida Omunakenya obotegede so kati olwalero ndu wano okubawa amawulira agasembayo sigenda kudda muko ogera ku Farida okujjako ngabantu bebakoze eki avude balabisi cheewunyisa Derek nti stories onaze tukubye teriyo muntu nomu eyakavaayo wadde n'agamba manyi Farida obotegede nga wa mu Kenya oba wa mu Uganda oba wansi owandala yonna Chovula ba companies no zifuna nye viwede. 90% deri kabana betusi makusawe. Ogendo okulaba nga banganda zaabwe babadde tebamanyi. Bachiri. Oba banganda zaabwe babu nyo. Ebya bintu? Bibiri. Nga tebalina na transport. 99 ku 10. Abana betujja ku kisawe. Baba tebalina wadde na lobo. Era ensonga lwaki mulaba ne tubavuga ne tubatwala paka gye bakola ki? Gye babeera. Kitegeeza, kampuni zino nagenzo kino nga okiraba nga bafuna nnyo ekiwedde. Kwegamba bafuna, nze simanyi na kumanya oba bana Uganda kati tuli bangi oba twazaala abaana bangi nga abaana tebakyatuluma abantu bafe tebakyatuluma. Mazima ddala, omuntu wafa oba naabula oba naatuukibwako ekintu oba tubeera n'abaana bangi nnyo ne tugamba oyo oba afudde tusobola okuzzaawo oba abantu baffe baatutama oba ensi yatutama nga buli omu yeekyawa simanyi naye omuntu yenna ayagalibwa mulamu Derek omuntu yenna bw'amala okufa oba bafuna ekintu ekintu ekisinga okwagalibwa ku ye ze property z'abaakoze era ku lumba lw'omugagga baziika bangi Kulumba lw'omwavu baziika batono. Because kulumba lw'omugagga bwe batwala abanji bajja kunywa okuva ku buugi. Okuva ne babiisa omugagga. Ompulira. Paka lwe bamuziika. Jjukira nti n'omugagga ab'enganda bamulwisawo nnyo kabeere nno musiraamu. Bamenya nno n'amateeka ga Kulaani awo. Bagamba ate waliwo abaana be abali esimanyi ngirandi Bungereza ate baba bayinza okujja okyegera. Naye bw'abeera omwavu. Bakabirawo kati Kulaani egamba aye yasoma erimu ku bintu ebitalina kulinza ye mufu afa leero olweggulu bamuziise dda naye bw'abeera omugagga bamanya nti no ekisooka balina okugumiikiriza lwa nsonga okuva lwafudde okuva lwalwadde nga babamanyi bateebereza okufa kwe bw'abanga alwadde naye bw'abanga afudde kiwatukira okuva lwafudde paka lwe bamuziika balina okunywa obuugi Baina okulya ekyemisana, baina okulya ekyeggulo, baina okunywa obuugi bw'ekyeggulo. Baina n'enkoko gye baakyerawo ku kugundya awo. Kumulira awo.
Obo tegedi. Baina no kulinda, no kubala bae vya buganga wabigabanya batia. Katikuwa mwana umamu nge, hivyo nebe na batemasubi na kulia kulumbelu wagenda kwe sonda. Teri mutaga na kwe sonda. Agambo wae, tumuzike mangu. Hivyo kulia mwate hili, tumuzike mangu. Obo tegedi. Yeah. Tewa, tewa cha buganga chogenda gabanya. Obo tegedi. So, umamu, Omulambo Gwe baagala nnyo kugende magombe mangu. Naye omugagga gulina okubeerawo ne expenditure spending ewere. Ensaasaanya eno bagamba olaba olumbe lwamala emunaku ttaano kakati batubanja. Olumbe lwatwala billions nga bbiri kati batubanja kati tulina okutunda kalina ye yemuyenga tusasule ssente ezo. Why am I saying this? Mwe mukirabanga muyinza okulaba ng'okunyumya. Maybe this is the reality. Nti abaana bankuba kyeyo tebayina oba ababafaako because oba bwavu. Lwaki njogedde bwentyo lwa nsonga omwana ono bw'abeera ebweru ng'afunako akasente Derek. Ng'akyasobola okufuna 80,000 n'asindike wakana giwera 20,000 nga giwera 20,000. Bw'ovayo wano n'omwogerako oyinza okulaba abantu be ng'enkumi yensi. Biri. Nga bonna bonna bakulumbye oyo mwana waffe oyo lwaki omwogeddeko oyo mwana waffe oyo oba otegedde oyo no ne bw'abeera omuwala n'omuvubuka gwe yakwana ng'ali mu P7 naye avayo n'akusindikira ebbo that is my ex okyegeera oba otegedde naye bwe bategeera ti n'abaana bano balina obuzibu oba abaana bano bagundi bafudde teriyo nayagala kulinnyayo tewalaba bwe twagenda eri kweri kampani ne bajja abeeruganda abiri abenganda nga 20 bapangisa emmotoka ezi naye nga bonna bonna omwana nga obutegedde nga bonna bonna tebazze kubanja mulambo gw'omwana bonna bonna bazze ne baleeta na musirikale oba otegedde naye nga bonna bonna yali kuki tunaye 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 recruitment okitegeera naye nga bonna bonna bwe bagenda batunuulira kimu batandika kuteesa muceere mwina tuwe mwusawo tano ezo mucheni. Nangu mwana ya kafu. Obo tege. No mwana tebalo manyati no mwana agena kudadi. Bechiri. Bata andika insurance. Senteze. Senteze ateza bandenga teka kubanka ziruwa. Na yenga teni na ato wala kubuza. O mwana ona ja kudadi. Deli kichono chimala mwini ya mani. Luwaji njogende we chondinga ala andaga. Na ye nziza kusonga ya Farida. Iramba gamje, this is the last show. Egeno kwa takumuwa anono. Unless nga bantu wako zechi. Balabisa. Deliki omuwa anono mchifananyi. Era chogendo kuongero kuteka ifananyi. Venga mwini mchimunga ino mwana. Obote gira. Sisu vila juno omuwa anono ya muzara. Ntini ya libikira maria. Ok, ni mwabanga ya libikira maria. Obote gira. Bikira maria ya inako Yosef. Ya. Obote gira. Yosef ya ina rengandazi. Siwa chini? Mbechari. So, omwana ono alina okubanga ayinako kitaabwe alina okubanga ayinako abaganda ba kitaabwe oke ne bwaba tebaliwo oke kale naye omwana ono ayinako gwe yamulekera oba be yamulekera si bwe kiri bwe kiri naye amazima ga Katonda mugulu mu bantu bonna mu video zetukoze teriyo muntu yali azzeeko na mu inbox yange nabuza umala oyo omwana mumanyi chewu nisa na inga atachitufu. Kwe gamba, kampuni ya zafuna chuwede, kampuni ya zisingwa unji zifuna chuwede, yenso nga luwaji katena kuzino kampuni zita aliso kuteka o Deriki, ma scouts. Nga wala baba buloka wa mataka. Mpulili. Kakati kampuni ya vewanu, negenda ngee chivoga, nesindika yaba kazi nga wabiriba satu, nima pangisayo nemizu. Nga nukuruti nga habana wongu biyalo. Kati omwana n'aveeyo nga ye namba gy'amuwa ya kampuni oba agenti ng'aliwa ali mu kibuga. Jukira omwana bw'anaava mu kyalo ajja kulinnya ajje ba agenti ababeereyo tugezege ekibuga. Ye agenda alikuruutinga abaana. Omwana bw'agenda okujja e Kampala ng'anoonya kampuni tajja kujja ne muganda we oba bbaawo oba ow'enganda ze. Ajja kujja yeka. Aje next of kin kukakuchi ku kampuni kakati ezo eyo bwe bamutwala jukira omwana ono avudde mu kyalo ekitoka agenti amanyina amaka bwe gafaanana abamugyeyo kati ono omwana bw'atuuka eri nga ye bamututte mutundo bamugya mu bya mwekyenda bamukola bye baagala amazima gabizi n'abeŋŋanda baluwawo n'okumanya n'abeŋŋanda bwe bamanyira
Obo tegede, chiba too late, nga tebasobola na kuwana ne kampuni. Kwa tewaliwa alondo ula. So, kampuni kati zeli sankuli, omanyi kati zironda, zironda, chiba gamba bulijom lugana, no, ya lonze cha panga, chiline mungani na zi. That's what is happening. Ndi okwela nga tulivanja, tenga tu yaga yaga. Bana Uganda tu yaga yaga emirimu, tukoze tutia, tukoze tutia. Yeso nga luwachi companies no zero onda ebintu. Simanyi na kumanya. Olunaku oloku, okufolu oku sato oloku na maore genafuyi na tino e company ya Tripai yasiba egadeo. Bo yasiba nge egadeo nge etadeo na ekipande anti tebakiri ziwa mtu yena. Because bari batia na mama zo kutegela maore goma anono tino kakosechi na mazo breaking ya maore tino gakosechi. Tina afude. Afude. So, omwana ono ekisoka kyenjagalo soko bagamba then kinga bwateeka ebifaana nyiro kino tuona vayo ko mtu yena alaga nti omwana ono amumanyi obotegebe Farida amazima gali ntino njagala katubba wa information esembayo omulundi gwe twasokera ddala okwo gwe bantu wa Farida sigena bidda mwe because tulize munyo wabula ngenda kunyonyola Derek a good flashback tujja bidda mwe because abantu bagira byennyo. Na ye omulundi gwe twasembayo gwe twayogera ne Farida ekitufu kiri no Farida yali mulamu ontegeera Farida yali ki mulamu ekyo mukijja kunze because ngenda bawa biki ebyaliwo ontegeera Deruki omulundi ogwo Farida yali ki mulamu ate nga ali mu maka gaba bosi be eye namba jenna semba yokola chi okubawa nga ne company eya tripa ekola chi ekimanyiko kyebakola company yenu eye Uganda ne company yeri company yatwala omwana okuva Uganda ne company ya receiving eri omwana ne basoka basangula omwana mu chi mu database ne bamwegana nebe fula nyo mwana tibakula chi? Tumma. Ye nisonga nwacho laba wanabana abagenda na ye. Nebali ya mwako atelifana nibali so kurisiki nyo ngaba yigibwa. Kwa zi wansi garanga beba ina information hivyo ka. Nga information maji bili iti nze. Kachichema mwura che chitufu. Obonte gira. Omwana ono. Omulundi o wadako program nye twadako kola. Nga soba messages wano ku WhatsApp. Ompulira. Kulira. Yali achari mulamu. Wande boss we ya tugamba yali afude. Nko kijja kuuza omwana yali achakola ki? Achali mulamu. Achali mulamu. Olunaku. Olwokuna. Ompulira. Olunaku olwokuna dazi sokosa jjo. Olwokusatu. Nedo olwokusatu. Ompulira. Pulira. Olunaku olwokusatu. Kumacha. Nze olangu ngamba bwe batyo. Deriki bwe ntegeera nti nebyo biri bwe bityo n'entandika okuteeka ko ba abantu bangi nanga abanyamba ko musaudachi Saudi Arabia ne bakwatagana n'omu ku musirikali omuwala omu aina akolegana ne boss we musiki musirikali naye nga bwe nkugambye nti abantu bano bobeera munnansi tebasobola kulya munnansi wabwe olukwe munnangwe tekisoboka obo tegedde tekiringa baba na barabu mubakoledde mubamanyi tekiringa muna Uganda nojja kusanga nze muna Uganda ndya munnango olukwe nti Derek ne baba bya kakadde ne yekweka nga kabya ku muzungu nzagenda ne ngambo muzungu Derek baba akoze muzungu ekibinza agenda ne mulopa abantu abo tine dabali kira abantu babwe tosobola atana dala ngoli mu duga vushagala tebya asobola kuwayo mu nansi because uvugo mu duga vu so bwe ndeka ko Derek abantu anu mkwano omuntu omu ne batandika okunonyereza ne tuzula ne tutandika okutracking namba ya boss ono obo ntegedde mpulira ebyembi omuntu gwe twateeka kata okunonyereza yali muna mateeka ompulira naakumira boss ono namugamba kiriki kiri bwe kiti ne bwe kiti boss ono naakwata omwana na mtu wala muemu ku hotel zenge ndo kuwa. Ompulira? Hotel eno erijida. Ompulira? So, hotel eno webele jida na mtu wala omu. Omwana ono, dene atemwe njini ono wa mkubira.
Omutegede. Kiringo musirikale okubira omubbi. Namugamba wete gule ko tujja. Omutegede. Omubbi nakwata omunyago nagenda nagukweka. Kakati ono musirikale bwamala okubira ono omusajja boss wa Farida. Boss wa Farida nakwata omwana namujje waka. Ompulira nagenda namuteeka mu ki? Mu hotel. E hotel ejida ngenda kuwa ne namba za ne obuchi. Ochage na ebifananyi. Omwana oyo but then ono na leadinga tini yanga wa hotel yoko nga ye cheyekola nga ye atukweka agambo mwana abadde muchi mu hotel obotegede nenga chituko mwana ali yakubirani ye yakutuka ne tusaba footage ku hotel yoko mwana twamusanga ku hotel oba mwana ngamba twamusanga because timu yangi ochegera bana bamusanga yo aba hotel ne bagano kuata footage no musirikale yaliko na agana na agamba you cannot record anything obontegede omwana ne bamustula ne bamutwala by that time nga buli kintu kino baganyo ku recording obontegede because ne bifana nyi bino twabifuna nkera nga baganyo muko bakifana nchonna omwana ne bamutwala mu ddwaliro eddwaliro agunde Ddwaliro lili damam ompulira from jida to damam ba babuza lwachi na babuza lwachi ne bangamba Ddwaliro lyo li king fahad lyangwenye lyangwiwa ku bantu ba bano ba abantu abatali ba natives oba batali ba munseyo nti bantu tugeza bagwira ba philippine aba ba africa bachi baba lwadde lyeri bangwiro bajjanja bibwamo ngabe nkunyonyo da oba baba mbadde nkunyonyo la ntino Ddwaliro lyo lyeri king fahad ya King Fahad lieri mbade mbuza wabwe nabuza luachi lieba tutemu ni wangamba nti lieri singa okwa nguira aba kigwira because wali ita King Fahad hospital jidda wakita gira wabwe kugambia Ddwaliro lili jidda ate hotel lili damamu wachagede kasoke ngabwe njogera no ngenda soka nkutere wawo ebifananyi byeddwaliro ngabwe mbyogerako bweri ddwaliro lyenjogerako ebifananyi byalyo ngabwe ngamye ne bifananyi twabikubye bantu bagabi kuba mu bubba because abantu abetwali nabo bali tebakiriza eddwaliro ogunde hotel ndi mu kasoke nkulage hotel wachegera hotel mwe twasa omwana ono byebifananyi ngabo we kugambye hotel bagiita bako hotel ngabo olaba ebifananyi byayaawo hotel eyo abagimanyi mugimanyi oba musobolo jigugolingako esangibwa damamu so twagezaako okuba ebifananyi oba abantu bange bagezaako okuba ebifananyi because bali under security ng'ate abantu nga nebwe twateeka okunyoneza ate naye tayagala kulya mu bori olukwe because n'ekifo kyennyini kye baateekamu omwana baali baagala nnyo okukweka obujulizi era baali baagala okukweka obujulizi ani ayina abaana ani yayina omwana ono ate nga bino byonna byalukibwa bannayuganda ba agents abaali ku ofiisi yeri bennyininnyini mwalo libe yogerangako bennyininnyini be baaluka olukwe olulaba nti no ono omwana agenda mu ngeri eyo so omwana ono bw'ateekebwa mu mmotoka deruke emmotoka ya poliisi n'atwalibwa mu ddwaliro nga bwe nkugambye n'atwalibwa ku King Fahad hospital eriri jidda King Fahad hospital nga bwe ebifaananyi byayo mwana ono waali byebyo nga bwe ojabira baawo nga bwe bitambula nga bwe nkugambye nti no ekyamutwaza ku King Fahad hospital jidda bangamba nti ly'eddwaliro eryangwira oba ontegere abagwira nti teriri expensive olusi namugwira basobole omujjanjabira bwerere that is the information gye nafuna wenawe oyinza okubeerayo ng'olina information ey'enjawulo because abantu tera nnyo okuwa na information ate olina waka nagamba umala tekiri bwe kityo information esobola okubeera eyanjawulo so omwana ono saawa zino wetwogerera ali mu mochare bangambye bampadde ennaku asatu okuva olunaku olwokutaano obontegede olunaku olwokutaano okuva ennaku zo bajja kuba ennaku asatu weziggwerako omwana ono nga bamuziika bwaba talina baki
bewangwe. So omwana ono bwe yali mu ddwaliro enkeera nekozesa kigato wange oba omuntu wange yagendayo nga omwana ono mukusooka kakusooke kunyonyole omwana ono Deriki bwatwalibwa mu ddwaliro bwagibwa mu hoteri lwaki kugambye eno yali tannafa yalinamu akakyakuba oba ontegeera era bwe bamutuusa mu ddwaliro mu King Fahad abasawo ne bagamba akyalinamu ki entunnunsi kwe kumuteekako ebyuma wabi gasi ngali fananya kyogendo kulaba walwe kimunga china gas so babamuteekako eche chuma after 3 hours ntagira ne chika kasiva anto omwana ono yakoze eki afudde so nabamujjako ebyuma era yekyo lwaki olaba ekifaananyi kira kino ekirala tekitalina byuma kati awo enkeera nga omuntu gwe nakozesa nga agenzeyo because naye mugenda baali bamuganya ogera mu ddwaliro eyo naye olwokuba naye baali bamumanyi boss woli yali amumanyi obaotagede boss woono omuntu gwe nakozesa ye yafuna oli omusirikale ya trackinga oba ontegedde yeah. So ono omuwala n'amusaba n'amugamba kale kantwaleyoko amasuuka oba ontegeera kantwaleyoko amasuuka munnaffe tufunemuuko amasuuka ge tusobola omuzingamuuko so weyafuniramuuko naye oluwenda olwakubaki olwakuba ebifaananyi okuba ebyo ebifaananyi byokolaki byolabaawo ebya sista waffe omugenzi otherwise sina bingi nnyo byensobola kugamba ebisinga kaawo sisaafe batuwadde ennaku mmeka ennaku asatu okulaba ngaakola ki nga tumugyeyo otherwise sinabafuna ku famire ye enamba y'essimu ey'eddwaliro eryo namba y'essimu y'eddwaliro eryo mbadde ngenda gikuwakaawo nayo namba y'essimu y'eddwaliro eryo ngenda gikuwaako nayo ogirabe nateera ogirabe namba y'essimu yeeno nga bw'ogirabaawo so naawe osobola okubako bantu bwe baba bazuuse because saawa zino nze sirina wentandikira ate kufunoonya mulambo nguteekewa abantu be tebannalabikako mulambo saawa zino ngwagazaaki oba ontegedde because abantu be sinnabalabako sinnabakolako ki sinnagwendaba so abantu be banaba balabise nja bakukola ki nja kugamba abantu be banaba balabise nja kujja wano mbagambe naye right now because tebannalabika sinna kyenkola ki sinna kyensobola kunoonya ate nago mulambo kati ngunoonye ngwagazaaki wabula nze njagadde kugamba enamba y'essimu nga wenjikuwaddeawo naawe osobola okugendayooko n'okuba n'obuuza oba oyagala kumanya ku mulwadde engeri gy'alimu yes oba oyagala kumanya embeera gy'alimu laba omulwadde omufu naye gwe naawe ojja kuba omwagazaaki oba ontegeera so saawa zino kati nange saawa zino noonye sirina gwe ntandikira kunoonya mulambo abula nze njagadde kugamba era ebifaananyi biibyo ndowooza bwonna bw'otunuulira ku kavidiyo nti n'omwana ono webamusikira era yalina enviiri era nga bw'oziraba wali era gana amasuuka g'olaba wano ge bamuzingamu nga afudde wano ku kifaananyi ekirala wano nga taliiko masiki agosi omuwala yagendayo n'akola ki n'agatwalayo byensonga lwaki olaba amasuuka agali mu kifaananyi kiri ekirala ekiriko gaasi malala kati enkeera ono n'atwalayo gano amasuuka nga twagala tufune ekifaananyi oba kituufu yali afudde era kwe kufuna ekyo ekifaananyi ekituufu ng'omwana baali bamugyeko ne ku byuma nga afudde so that's it siina kirala kyesobola okwogera nga bwe nkugambye siina omuntu yenna yali avuddeyooko n'agamba amanyi Farida naye nga nkuba okugamba ebifaananyi byobirabaawo n'ekifaananyi ky'omwana kwekiri ekiragano Farida yalina omwana yalina ab'enganda yalina ki simanyi lwaki naye nga kino kirabika nga kampuni yafuna ne bali abatta baafuna kiwedde kwegamba baanonda ekyapa nga n'embwa nebwebeera embwa ebwakona nanyini asobola ogibuuza ne bananga embwa yange yabulaani yagitwala naye ku ono kirabika baafuna kiwedde that's the update yasobola okugamba for God and my country tuliganayo tusikana onaku olw'enkya mu show y'enkya ate omanye omuzimu
engeri gye guli mu kutawanyamu omuzimu gwaki muzimu gwa jala gwahajala engeri gye guli mu kutawanyamu mama we gwamugobye ne mu nyumba gwamugamba abantu bonna n'omusika bonna balajana because of hajala nabagamba abana bano bafa balajana bwawura hajala engeri gye yali afaamu ng'akaaba era ekyo nakibagamba tajjagge na mirembo omuzimu gufuuse omuzimu bonna bonna bawa hajala akaaba bali gye twaziika eri mu kyalo abasika bakaaba maama hajala akaaba so nayo tujja kulaba engeri gye tubataasaamu others for now bye bye for now.